Tuze twogera ku nsonga eza kiwamba bantu platforms ez'enjawulo tuyogerako mu parliamenti n'awalala emisango egimu twagitwala ne mu kooti egimu gikyaliyo. Gavumenti eno tumanyi lwaki yo yasalawo okutambulira ku bumenyi bw'amateeka. Bo kye bayita okukwata omuntu arrest si kye bakola, bawamba buwambi ne bagenda mu maka g'omuntu mutumbi mu kiro bambadde engoye eza bulijjo ne bamenya enzigi ne batwala omuntu ne bamuteeka mu mmotoka za drone eza bulijjo nga balina emmundu ne bamutwala. Abafamile nga babuuza bannange omuntu wange mutwala wa teri ayogera. Kye bazze bakola ku buli omu ba Edmonton ne babawamba ne batwala mu zi basement eventually ne babaleeta mu kooti nga batiirika musaayi. Tetumanyi lwaki gavumenti eno yeeyisa bweti mu ngeri y'ekiyeekero balwa kubanga baali bayeekera. Kubanga bw'oba oteebereza nti omuntu yenna azizza omusango mukwate ng'amateeka bwe gagamba omutwale mu kooti. Kati ekyamwami Lujja kuba naffe tuzze tubiwulira tuwulira yali ava South Africa atuuse ku kisaawe ennaku z'omwezi 17 ne bamukwatira ku kisaawe ne kaakano tetumanyiwa waali. Famire bagamba tebamanyiwa waali. Okay, bw'oba oteebereza nti mwami Lujja oba omuntu yenna azizza omusango kubanga ffe tetugamba nti omuntu ayinza kuzza musango oba n'okuteebereza nti nazizza omusango. Of course bingi babitujwetekako naye kale siganye nti muyinza okunvunaana omusango gwonna gwe munvunaana naye kikolebwe mu mateeka. Omuntu mumukwate bwe muba mumukwata mulungi ng'amateeka bwe gagamba mumutwale mu mbuga z'amateeka awoze omusango gwonna gwe mwagala omuteekako. Naye kati ebyokuwamba abantu wiiki neeyita ab'enganda z'omuntu ono tebamanyiwa waali balooya baabwe tebamanyiwawo bali kiki babategeeza wakati tuba tuzeeyo mu nnaku ziri ezedde za Idi Amin Dada ate gavumenti eno zeevumirira ennyo kati bo basusizza nawo kubanga abantu bawambibwa ne wayitawo ekiseera eventually bwe tubyogerako ennyo ne babatwala mu kooti nga batonyola okukamusaayi balina ebisago bawenyera ate nno abo be balina omukisa ne batwalibwa mu kooti nga wayiseewo akaseera abalanga John Bosco Kibalama Kanata Muhammad n'abalala abo bo bababulizaawo ddala newankubadde abakulembeze mu gavumenti nga Right Honorable Robina Nabbanja Prime Minister yava n'agamba nti Kibalama twamukwata kakati tumanyi oba mu kumukwata mu kumutulugunya batera otulugunya abantu abamu ndowooza abatulugunya eventually n'afa kati oyo tebaba tebajja mutwala mu kooti babajja gamba oyo tetumanyi wa waali naye abalala eventually babaleeta mu kooti nga babatulugunyizza. Twagala okutegeera gavumenti eno ssemateeka bo gye bagamba nti gye batambulirako bakyagiriko ye abaffe abantu bano baliwa mwami Lujja n'abalala by the way baliwa lwaki tebaagala kutambulira ku mateeka. Ati bwe buzibu bwe tulina nti eggwanga buli banga likyatambulira ku mateeka nga gavumenti tekyatambulira ku mateeka buli omu akola kyayagala kyovudolaba Chief of Defence Forces Muhoozi olwokubanga mutabani wa Museveni n'awamba Edi Mutwe n'amuteeka mu basement ye n'amukubaakuba eno nga bwe tunoonya bannanga aliwa ye n'afulumya ebifaananyi wuno mulina namukubyekubye muyigiriza lulimi lwange. Obumenyi bw'amateeka ate nga tewali kijja mukolebwako kuba gavumenti etambulira ku bumenyi bw'amateeka. Abantu bano of course omuntu buli bwabuzibwawo ab'enganda zaabwe nga bagenda ku poliisi okuwaaba omusango. First of all okubabuuza abaayi abapoliisi omuntu wange mwe mumulina kale oba temumulina kale kampaaba omusango ogwa missing person. Poliisi ebiseera ebisinga beegaana abantu bano ate nga kituufu ebiseera ebimu baba nabo tebamanyi kubanga si be baba muwambi ayinza okubanga awambiddwa aba SFC abajaati aba military police abaki kati poliisi yo nga yo ebiseera ebimu bambi nabo baba tebamanyi wakati omuntu ali eri mu basement eya Muhoozi abapoliisi obuli awo wayinza okubanga maybe waliwo abamu abamanyi naye nga kyonga ekitongole ebiseera ebimu bayinza okuba tebamanyi. Kati mulaba omwogezi wa poliisi kwena ensonga avuddeyo neyeewakana ayinza okuba atulimba naye ayinza okubanga nga talimba musajja wattu nga naye tamanyi naye ng'ate ebitongole ebikuuma ddembe bye byawambye mwami Lujja nga bwe kizze kibeerawo ne ku bantu abalala ab'enjawulo. Famire kirungi tebasirise kubanga abantu abamu bagenda ne babatiisatiisa kati n'ab'enganda z'omuntu abuuziddwawo ne basirika. Kirungi abafamire tebasirise bali mu kukonkona ku nzigi ez'enjawulo ne bagenda ku poliisi nawa. Kikulu nnyo nga naffe bannabyabufuzi abakulembeze bwe twogera ku nsonga zino kiyamba nnyo ab'enganda z'abantu ababeera babuuziddwawo nabo okuyimusa amaloboozi gaabwe kubanga
ensangi zino olusi twogera ku bantu abamu mubawulira kulembeze mu gavumenti mwe mulimba muntu oyo yagenda Canada simanya biki tetwamubuzaawo kati family yebekakasiza ddala nti first of all omuntu ono waali singa bali babuzaabuza nti abantu betwali tubanja tebaliiwo simanya abamu bali babatwala Canada oba ki kati kiyamba nga naffe bwe tuyimusa amaloboozi gaffe ne family nayo neyimusa eddoboozi lyayo ku lw'omuntu waabwe baleme batiisatiisa nti musirike omutasirika tujja muttira ddala already bamututte temumanyi wawaali temumanyi oba mulamu oba mufu. Ensonga za iPod mwami Mao zaatembeeta ensangi zino oba oliawo ze zaali badde zikola ne ku nsonga zino kubanga anyway iPod yaliwo okumala emyaka nga 15 nga bannabyabufuzi batulugunyizibwa ebibiina ebiri ku side y'opposition tebikkirizibwa kuba nkuŋŋaana nga babyogerako n'ensonga ne zitatereera. Mao yatugamba nti abasibe bonna political prisoners ngenda kukola ekisoboka kyonna okulaba nti bateebwa ne kaakano bakyali eyo makomera naye ne mu National Consultative Forum kubanga eyo tugiri mu mutteeka ensonga zino tuzoogererako eyo okuyita mu bantu abatukiikirirayo naye era tezikolebwako. So kati kyovudde olaba Mao buli bwavaayo n'agamba nti aba NUP tebaagala kuteesa ku nsonga ez'eggwanga naki ebintu bino tubyogerangako mu Parliament ne tubyogerako platforms ez'enjawulo ne tuzoogerako tekigenda kuba kyanjawulo nti kakati tutudde mu State House tuzoogerako nti kati awo zigenda kukolebwako. So bakole ekituufu. Yes, ensonga zino nga bwe tuze twogera ku bantu abalala of course Parliament tuli mu recess wetunaddamu okutuula tujja kuddamu tuzoogereko naye tetugenda kulinda Parliament lwenaatuula kubanga ne wiiki eno baali batuyise ku Lwokubiri naate ne bakyusa nti kakati mujje next week tetumanyi oba next week wenaatuuka batugambe nti ate kakati mulinde wiiki ejja tutandikirawo okubyogerako nga kaakano wendi mu kubyogerako of course eventually ne mu Parliament ne tukozesa emiwaatwa gyonna gye tulina okukozesa kyovudde olaba family nayo njebaza kubanga tesirise negenda ku poliisi nga bwenoonya newaaba eno omusango nekola ki weewaawo biyinza okubanga tebiina kyamaanyi ekyavuddemu mu kaseera kano naye kiyambako okuteekawo embeera okuteekawo akazito eventually omuntu aba ateebwe nga bwe ŋŋambye bulijjo ensonga zino tuzoogerako mu Parliament ez'abantu abawambiddwa abatulugunyiziddwa naki neeno wetunadirayo mu Parliament kansubire next week tunaaba tuzeeyo kubanga bwe nkugambye neeno wiiki baali batuyise okutuula naye olunaku nga lutuuka ne baga nti kakati bongezaayo mujje next week tusimanyi oba next week bajja twongerayo naye kyenkiza ennyo si just kulinda Parliament weneetuulira kubanga bonayita emyezi emirala 2 kuba kati tuyise ebbanga nga tetutuula bonayita emyezi emirala 2 nga tebatutuuza kati kiba kitegeeza ensonga zireme kutambula. Yonna opportunity gye tufuna okwogera ku nsonga zino tugikozese twogere ku nsonga zino nti ebitongole ebikuuma ddembe gavumenti okutwalira awamu generally kubanga bagamba nti bo bagenda mu nsiko okulwana okulaba nti eggwanga litambulira ku mateeka. Kati lwaki temugondera mateeka? Lwaki bw'oba ogamba nti otereeza nti omuntu azizza omusango lwaki owamba muwambe? Abantu abambadde engoye za bulijjo bakutta amamundu ne bagenda mu nnyumba y'omuntu ne bamenya ne bamutwala family ebuuza mutwala wa babayisa mbuyisa mpi ne wayitawo wiiki oluusi omwezi ng'abantu bano tewali amanyi mayitire gaabwe. Kyekize kituuka ku bantu ab'enjawulo ba Edi Mutwe n'awambibwa tugenda okulaba tumunoonya ne tumunoonya eri muhoozi n'ateekayo ku mutimbagano ono nze mulina n'ateekayo ebifaananyi ng'ali bukunya amukubye mulina mu basement ndi muyigiriza lulimi lwange kwegane weebuuza tukyalina eggwanga kweri bano abagamba nti tutambulira ku mateeka bya ddala kweri ffe tetugaana nti tuyinza okuvunaanibwa omuntu yenna ayinza ovunaanibwa omusango gwonna naye oba onvunaana omusango ntwala mu kooti kati mwami Lujja tuwulira family nga bwegamba yabadde ava South Africa atuuse ku kisaawe awambiddwa kati nnaku ziweza 9 ku 10 tewali amanyiwa waali bw'oba kale mwami Lujja olina omusango gw'omuvunaana lwaki tomukwata ng'amateeka bwe gagamba n'omutwala mu kooti mu kifo ky'okumutwala kati oba aliwa oba akyalina mulamu musajja wattu teri amanyi tutambulire ku mateeka. As we have said severally, it's very important for this regime to respect the rule of law. They say they went to the bush to fight to return this country to a democratic path and to respect the rule of law. But clearly they are off track, they are off the rails. You know, things that they have always complained about Idi Amin's government doing, abducting people and so on, they have done in
even worse fashion. People are abducted, beaten up, tortured, and when we make noise about these things, eventually after some time they are produced in court. And we are saying, if you suspect somebody has committed an offense, arrest them as the law prescribes and take them to court, as opposed to sending goons, gun-wielding men in ordinary clothes. They break into people's houses or abduct them from wherever, put them in drones, and take them to wherever. It's problematic. So what we have heard about Mr. Lujja, we hear, as the family is saying, he was returning from South Africa. When he got to the airport on 17th, he was abducted. It's now been 9 years. It's problematic. If Mr. Lujja is suspected to have committed an offense, take him to court. Yeah, take him to court. And I'm glad his family is not keeping quiet. Because usually when we talk about missing persons, we as political leaders, you've seen government folks who will say, well, these guys are just politicizing issues, those people don't exist, or those ones, they might have gone to Canada or another country altogether. But when the family speaks out, it adds and lends credence to what we are saying. So that is not just we political actors speaking out. So I want to encourage the family of Mr. Lujja, please keep speaking out, because you know about your person. You were in touch with him as he was departing from South Africa and all of that. What we hear is that when he got to the airport here, he called them and said, I've now been detained. They're asking me questions and so on. After that, they didn't hear from him. So keep speaking out, keep knocking at those different doors to demand for justice, as we are doing the same as political leaders. This drama has got to stop. It really has got to stop. The police, sometimes they will say, as they have said in this person's situation, that they don't know where he is. Sometimes they are telling lies, they know. Other times it's possible they also have no idea. When Eddie Mutwe was kidnapped by Muhoozi and taken to his basement to beat him up and so on, it's possible it's not the police that did that. It could have been SFC, JAT, or whoever. Yeah, so you find that sometimes the structure of police has no idea what's happening, because these guys operate outside the rule of law. Yeah, and that's what makes things very precarious. Can we respect the rule of law?